Akadako ekategezeza abayizi nti essaawa ey'ekigezo ekisoose etuuse. Enkya ya leero abayizi batandise na kigezo kya Social Studies oba SST. Kano ke kaseera abaana bano ke balina okukakasa ababagezesa nti basaanidde okweyongerayo mu siniya. Olweggulo batudde ekigezo ky'olulimi Olungereza. Wano tusanze bakamaliriza ekigezo kino kye batuulidde essaawa ebbiri era batubuulidde engeri gye kibayisizzaamu. We nazze nabadde nga mpulira ebibuzo mbitidde kati ngenza okutuuka mu examination room ne bampa pepa kale nga si nzibu nga we nabadde nsuubira. Nsuubira kufuna 6 oba 7. Ffe twatandika okurevisinga kuva P4 ne P7 nga we baatugamba. Ebisinga bye babadde balese nabisomyeko mu English. Letter writing, made na disomyeko. Never let a poem go answering na disomyeko. Olunaku olw'enkya bagenda kukola okubala ku makya ate bakole science olw'eggulo nga tebannabagenda mu luwummulo oluwanvu. After exams, you are going to live and enjoy life. Tugenda kuyambako ku bazadde bafeeka okukola emirimu gy'ewaka. Ekibinja kino ky'ekyomulundi ogw'13 ng'abayizi abali wansi w'enkola ya bonna basome eya pulayimale batuula ebigezo. Florence Naluyimba, NTV Akawungeezi.